Karama TV mu buwarabu abamu be tukolera mubeeramu abawarabu abakkiriza mu bintu bya wongo ebyobuwangwa n'ebintu ebyamajinni. Kadama gwengendo baleetera olwaleero agenda tunyumiza mu nnyumba mwe yali akola ababuulire amajinni agali mu nnyumba eno na lwaki alowooza ebintu ebyalinga bimubeerako byali biva ku byamajinni oba ebya wongo babbosi be bye baayina. Katuwize kadamu ono emboozi ye kuba experience gy'alina ekintu yakirimu era anyumya ye ekyamutuukako. Kadama TV gyebaleko ssebo, weebale ebyo byonna nakutobeererawo nnyo. Munaye taata waffe, sitoole y'amajiini eno nayagala ogikunyumizaako dda. 2019 of course obulwadde bwali bunnuma. Naye baali bantrakinga buli bwe nagezangako kigamba okubinyumizaako kumunyumizaako obulwadde ngaye bunnuma, bansindikiranga meseji enkambwe ku ssimu nga bagamba esive ku nsi yaabwe nja kufa. Kyamazima baali bantrakinga nga ne we mbuulira abeeka meseji zeze zijja ku ssimu yange. Nasalawo okubuulirako kampuni yange eyandeeta era ne ngimbuulira ne mugamba munaye nkunyumiriza ebintu ebyo, naye era nfunye wano meseji ng'empuuninga. Kampuni yange kye yagezaako okunnyamba baŋŋamba nsome ku ruhaani, simanyi nsome ssuula, simanyi gye bayita tahiyaat, zit tahiyaat, ebirwawo byerwabirwa kuba munaye birudde. Naye munnange omuntu yenna ali mu kiyumba ky'omuwalabu nga tamanyi majiini bwe galuma, tulandukuviire ku ntongo muganda wange, owulire amajiini engeri gye gakwambalamu, ove Uganda ng'olina obulamu bwo bulungi nnyo, nga gwe muntu obulamu bwo obweyagala, bakupimi bakugambye oli mulamu bulungi, tolina kikuluma, kinsanyusa batutwala ku medica emirundi n'emirundi ne bakwekakasa nti oli mulamu nnyo era tewali kikuluma. Nga munnange nze nga bukya mba musanyufu nnyo, bampimye ndi mulamu nnyo kuba siriimu gwe nali neeraliikirira nti mu myaka gyange gino nina okuba nga ndi nina obulwadde buno obunnuma. Naye neebaliza Katonda nti bampima nga ndi mulamu, ng'era tebaŋŋambyeko nti genda wejjanjabe kino. Nalinamu family planning mu mubiri nga yenkosa era nga yankoza nnyo era mukunkoze nnyo, nali mmanyi ndi mulwadde wa siriimu. Naye bwe najjamu akantu ako sitali na musaayi gwejja okumanya nga family planning yali enzise nayo, naye nga yali enzise nga ndaba kuba oledde buli kimu nakikozesaako ekya family planning kyali kyagaana. Ate nga munnange mu kuzaala nga nze oli ne bwamala emyezi etaano lunaku lwe mbaddeko n'omusajja ng'aba mwana. Kale munnange ebintu ebyo ne manya nti family planning yeebadde nzita ne njijja mu mubiri era sajja nayo. Munnange ntuuka mu kyumba ky'omuwalabu omwezi gumu twajja babiri, baatugula e Uganda babiri, ng'omulala agenda kulabirira mukadde. Mukadde oyo yalina ebisolo nga nze ngenda wa boosi. Yalina abaana mukaaga, kyala we n'omwami, nga munnange ono agenda kulabirira mukadde na bisolo era munnange yali akama embuzi kasikamira ddala. Munnaye ne tubeerawo twakola omwezi gumu nze nga tebannantwala ku mulimu boosi wange gy'akola, ye yali musirikale. Baatutuusiza hayi nze ne banzija ku munnange ne bantwala ettabuuku. Waliwo olugendo lunene nnyo era okuva hayi okutuuka ettabuuku musula mutambula mutuuka nkeera. Bwe muba musimbudde kwemu, kumanyi batera kutambula kiro, bamusimbudde kwemu eyakawungeezi era mutuuka 11 oba 12 awo. Munnaye nga tutuuka ettabuuku mwezi gwange ogumu ogwo nga guggwako, ndi kiriya nnyo ndi mulamu nnyo, sina kye neewuliramu kinnuma.
ntandika omwezi ogwokubiri awo n'ekitundu embeera ekyuka. Embeera yange yagenda ekyuka. Omukyala yali alyanga n'okulya sikyayagala. Nze oba kiki? Nga ndabira ddala omubiri gwange gutandise okuva mu bulamu mu mbeera ey'obuntu. Nga munnange gwe ngenda okulaba kwe gamba nga ffe abakyala ababeera awo nti oli lubuto. Kuba nabyetegereza amagindi gano okugenda okunnyambala omubiri gwange namala kwetegereza nga sayini z'omusujja ndi muntu mukulu nziraba bulungi. Nga ne sayini ezitali za musujja ng'ekintu ekyawukana n'obulwadde obunnuma mbutegeera kuba ndi muntu mukulu mmanya nti omusujja gunkutte nno. Naye nalaba nga sayini z'omusujja nga sizo ezo. Konze wano waliwo ekitali kituufu. Munnange gwe obulamu bwange bwatandikirawo okukyuka nga bwe mba neebase. Katugeze ku ssaawa ez'okumakya muntu nga bw'anaasituka n'ajja n'essimu, essimu ne nfaako. Kati ng'omuntu bw'onaamanya nti kati teeka nina okusituka 12. Mu kifo ky'okusituka nze kennyini wabula essaawa ebbiri kasita zaaweranga bwe ppa nga ndaba ekintu ekijja ki. Ndi mutulo, sinaba kusituka, ndi mutulo nga ndaba ekintu ekijja kyewala wansi. Kiri mu kifaananyi kya Mukama wange naye nga ndaba ng'omusota ujja mu kulumu yange. Kati ngaawo wennyini bwe mpulira eddoboozi limpita faziira ery'omuwanguka omulundi ogwo nga nsituka era ngenda okutula bwe nti ndaba bukedde nga nsirika. Kiki kino? Munnange obulamu bwange bweyongera okugenda mu maaso nga bwonooneka. Nga bwe mba ntudde bwe nti ng'oluusi nfunye ku kyokulya ntudde bwe nti ntera kutuulanga mu ffumbiro nga ndaba ekintu ekijja nga nkiraba nga mu kifo ky'okugamba nti oba nfeewo we mba ntudde nga ntuula n'entangaala butangaazi bwe nti nga ndaba ekintu ekijja kijja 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 kyambuka mu bigere byange nga ndaba kimbuliramu omulundi gumu. Abadde ne puleeti y'okulya oba mbadde ndi kulya ki bwe nkirekaawo bwe ntyo. Naye nga mwana wattu mbaamu amaanyi agakola emirimu era ne nkola emirimu egyo nga ndi mugumu oba mbadde ku sinki nga njoza bintu ngenda okulaba ekintu kijja mulundi gumu bwe kiti ku mutwe gwange bwe kiti kinzikako omulundi gumu bwe kiti ne kinzika mu kifuba engamba ye kati munnange saamanyirawo nti magiini nga ntandika okukubira abeeka essimu munnange muli eyo naye nze obulamu bwange si bulungi ng'oluusi bwe mba neebase ekiro nga bwe mba neebisse bwe nti bulangiti bannange ng'ekintu kingoyeza ddala omubiri ne gwekoyeza ddala kwegamba ne ndaba ng'ekintu kinkumyeko ttanuulu nga ninga ali mu muliro nga ninga ali mu muliro mu muliro mu muliro mu muliro n'ensula ekiro ekyo kyonna kyonna nga mbumbujja nga ninga ali mu muliro nga ninga kwegamba omulwadde w'omusujja naye ng'obulamu bwange neŋŋamba bannange ki kino nga kimala kunvaako ne nsira engulu ne ndaba sayini ezo ze mbaddemu ng'oluusi sibadde na mutulo tuli awo naye ng'ekintu kiri kinyigiriza wansi awo ne kiryoka kinkumako omuliro omuyitirivu ne ŋŋamba bannange wulira sitaani bwanjokya nga mutuufu nga nange neewulira sitaani anjokya ne ŋŋamba bannange. Kati munnange awo bwe natandika okwogera bwe nafuna essimu ne ntandika okubuulira abeeka naye mbagamba banaye mumanyi nze ndi kufa olumba olunyumi Saudi Arabia siri tutegeera nze najja ndi mulamu naye sirya ate ekintu kisula kinjokya ekiro kyonna
bwemba nkutte ekyokulya ndaba ekintu nga kijja mu maaso gange kinyambala kinyingira mu mubiri naye simanyi kinnuma munnange gwe tandise okkubirako basita essimu ngambye muganda wange munnayigamba ku basita ansabireko oba bye bino basaale mama anti simanyi mbutujja simanyi olina okulima ebijja nti anti muganda wange saalima bijja oba genda keeka oba onneegayirireko oba misimu gyewaffe gyeginnyambala munnange gwe ebyo byonna byonna mbirajjanye bigamba osaaga oli ku lulo munnange gwe muganda wange akutte sente simanyi agenza okweraguza eyo ba bintu byekabizze simanyi mugamba ffe tetumulinaako buzibu muganda wange awulugumiza essimu olonze ndi ku pulaani egamba bboosi wange bampakire banziseeyo eka nga ndaba nnemereddwa munnange buli lwe nagambanga bboosi wange konze naye bboosi wange ki ekinnuma muntwaleko nno mu ddwaliro awo nnyo noonye nga baba bakambwe nnyo bwengamba ku kyeddwaliro konse ye munaye nga bukya lumu nga tujjako ewa munnange eno gye tubeera mu kiseera ky'ekisiibo nga kino nga tutera kusiibira eno mu kyalo nga ngamba munnange amina w'ategedde nze munnange olumbe lunnuma lugenda kunzitira eno munnange kyevambuuza naye kiki ne mugamba naye gw'omanyi naŋŋamba naye yaŋŋamba ekigambo kimu yaŋŋamba naye gwe mwana naye owajja eno kyaleka mwana teweetambulirako konze byebiki okwetambulira otya naŋŋamba nze nga neetambulira nza nti kyenfula tebinnumba ne ntyamu kati munnange nga tusulawo ennaku bbiri bwe twasulawo ennaku bbiri nga mugamba munnange naye omanyi ennyumba eno gye tulimu erabika nkyamu nti olabidde ku ki koze nze najja ndi mulamu lwaki nze ebintu binkuba bwe biti ne mugamba n'ekisooka nze ndabika ndi n'omutwe omwangu kirabika nze kyeva bikola ki binnumba munnange olunaku olwe twayogera nga tukola emirimu gyaffe emisana nga twebakamuuka emisana kati nga ndoota ekirooto emmese enjeru ng'ejjempitamu bwe tuli mu luumu ne mukwano gwange twebase kati nga ku ssaawa eyo emmese emaze okumpitamu nga ndoota mukama wange tuli kwekuba twekuba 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 omukazi namukuba ne mmutuulako ne mmukuba ne mmanya nti mmukubye kati wetusituka nga nze nsituka ntuula ku buliri nga nsitula mukwano gwange nga mugamba naye omanyi amina nze nva kuloota ng'emmese enjeru empitamu bwe maze okumpitamu ne ŋŋamba mponye sikyafudde ne mugamba naye bwe maze okuloota ekirooto ekyo era ne ŋŋamba n'okugamba nti mponye sikyafudde tulwanye ne mukama wange olwo nga mukama wange ye omukyala yali mumpi nga omanye ebya bannayuganda ne binekinemu twali twamukazaako lya kampi aganga ne bwe tutuulaawo ne tunyumya nti ndoose kampi nga tulwana munnange kyeva mbuuza nti omukubye konza mukubidde nno ddala mukubye kati munnange gwe mu kisiibwa ekyo tebwakya ku makya anti olwo tutegese essaawa y'okusiibulukuka tumaze okusiibulukuka balidde munnange simanyi lutalo gye lwava munnange gwe natandika okukankana ekintu mwana gwe kyannyambala ebintu ne bitandika okuntogomya ssaawa eyo waliwo ne munnaffe omulala yali musitiranka ebintu ne bitandika okunnuma olwo besolozeza bonna besolozeza bonna bamaze okusiibulukuka nakulabira omusana ebintu ebintogomya bannange ne beekyanga bakozi bannange ne beekyanga ne bagamba ema temututte munnaffe mu ddwaliro tugenda oli omuwala yajja naye kuolwo ye yatusangawo nga bazze ne mukama we kusiibulukuka omanyi famire yonna yeeyuwa nejja nesiibulukukira ewa maama waabwe munnange bandaba ne mbagamba bannange nze nfudde ne neegolola n'okwegolola bwe nti bannange ne batya ne baggwamu amaanyi ne babatabukira mukama wange omukyala kye yakola omanyi yanzijawo
n'antwala ewaabwe n'antwala ewaabwe kumpi na kumpi anti bano bafumbiriganwa mu kika beefumbiriganwa bwe batyo kati n'antwala ewaabwe gye nali n'ewaabwe nno munnayisa atuulayo nagenda nkaaba kati munnange bwe nagenda nkaaba muganda we n'ambuuza oyagala kukuzaayo wammwe toyagala kukola muganda we yakola ku ofiisi toyagala kukola mpozi ewammwe Kampala Kampala kunze ewaffe Kampala oyagala kuddayo Kampala yayogeranga mu Luwalabu naye nali mbitegeeramuko katonotono katonotono bwentyo kati munnange ng'aba ng'amba waliwo we nagenda ewaabwe waliwo Omufiripino Omufiripino oyo nga munnyonnyola obulwadde bwange obunnuma nga baleeta akantu kaabwe akapima omusujja bagenda okumpima omusujja nga sirina musujja naye nga sirya nga sirya ne bafumba ebintu byabwe nga sibirya ne baŋŋamba lya olina mulamu nnyo naye toyagala kulya ne mbagamba ani muto ndi muto nze atayagala kulya nnyonka anti nnyonka nkola ekyejo nabagamba nkola ekyejo wano waliwo mama wange oba waliwo taata wange najja ebuwalabu omubiri ogwo gumu olwo mbigamba ono Omufiripino ayebagambe nali simanyi nnyo oluzungu naye ng'oluzungu lwange Omufiripino yali alutegeera mpola mpola ng'era twogereziganya mpola mpola n'abannyonnyola kati munnange ne tubivaako olwobyo ne mbeera nga kwegamba nensigala sijja kugamba nti ne mpola nensigalayo mu mbeera yange bw'etyo naye munnange amagini gasigala nga gannuma amagini gasigala nga gankamula omubiri amagini gasigala nga sirya mmere ne mbeerawo emyezi musanvu nga ndi mu mbeera eyo bw'entyo sikugamba nti nafuna obuyambi bwonna mu kiyumba ekyo sikugamba nti nina ekyakyukako wabula obulamu bwange obugenda nga bukyuka era nga ndyoke mmanye nti kati ndiko bulungi lungiko kwali kukyusa kiyumba kirala ate sandikyusiza na kiyumba kirala wabula omukyala yanteekako omumwa mungi kwenteekedde ebintu okunnyonnyonta kwenteekedde okuvumwa nkola fulo bbiri wansi ne waggulu baana mukaaga kwegamba nfumba buli kimu nkikola naye nga ne bwasanga oluggya nga lwakunkumuseeko ekikoola ky'enniimu nga nzuukusaayo ekiro ku ssaawa munaana n'ambuuza lwaki oluggya luddugala ii nagamba ono nga mmanyidde ku ssaawa munaana onzuukusa nti oluggya lwaki luddugala bavuddeeyo babeera mu mayembe gaabwe eyo gye basiibe gye babeera eyeyeyeeyo mbeerayo obuntu ng'ebiyumba by'amasabo eyo tebeerayo nnyumba yakusulamu wabula ebyo bye bibeerayo beekuŋŋanya ne babeera eyo ne babeera eyo kati munaye ekiro ekyantuukirako nagamba ono n'okuguminkiriza muminkiriza kanfulume bwe bwakya ku makya saakola nabeerayo mu luumu yange nampita neŋŋaana bwali buwungeera neyeefuula bbiza awo neyeefuula bbiza nze ne nkwata ensawo yange nenfuluma kuba olwedde nali simanyi ofiisi y'eno kuba nze saatuukira ku ofiisi baatukima ku kisaawe kati nga mmanyi nti ab'e Uganda balina okunnyamba saafuna kuyambibwa nga buli buliwo nkomplaininga meseji ezijja ku ssimu tiva ku nsi yaffe ojja kufa kati munnange weewuwe natambula nga nze nkwata nsawo yange nga nze nfuluma kinnakampala kimafiya bwe nnafuluma eriyo emmotoka eyajja n'ensibirako bamanya omuddugavu kati wano kaali ku street wano ku main alina ekizibu nina ensawo yange ne bambuuza olaga wako nze njagala ku poliisi bwe bambuuza nti oyagala naga atuula mu mmotoka nkutwale ku poliisi ne mugamba nedda ky'oba okola kiri kimunnyamba okubire poliisi enkime wano nga nanenyesa mmotoka simumanyi kye nalina okukola namugamba kubira poliisi ejje poliisi bwe yajja yannyamba n'akubira poliisi nejja poliisi bwe yajja ne mbuuza kiki buzibu ki ne mugamba nfunyeemu obuzibu ne boosi wange naye njagala ku ofiisi ne bakebera ku gundi yange kontrakiti yange ne balabako ennamba ya boosi wange ne bamukubira bwe yajja namugamba siddawo ngenda ku ofiisi
era essaawa eyo ne bantwala ku ofiisi Tabuuku ne mbeera y'ennaku bbiri. Kati bo mu kutuuka ku ofiisi baali bamanyi njagala kuddayo Uganda ne bambuuza nti oyagala kuddayo Uganda oba okyakola ne mbagamba nze nkyayagala okukola. Ne bambuuza obanja ne mbagamba ye manja emyezi gyange ebiri baali tebannagimpa. Ne bamuyita najja ne passport yange n'abasaba n'abagamba ono kadama ebimukwatako byonna biri hayi. Kati munnange ne wabannyonnyola nti ebimukwatako byonna n'ofiisi ye eri hayi nga ye yayagala olw'okuntunda. Bakkiriza okusaba kwe ne banvuga ne banzize hayi. Ne banzize hayi era bantuusiza mu nnyumba y'ewaabwe w'omukyalo ono bbosi wange era ne bantunda. Baleeta Omunnayuganda ne bambuuza njagala wa mbabuulire kuba ono omwami ye yali amanyi bulungi nnyo Oluwalabu n'abagamba agambye ayagala nnyumba bw'eti tayagala famire nnene webito webito sijjadde kumalirayo nnyo munnange kwe kunkyusa ekiyumba kye nkolamu kati. Era we njawulira nti gali gaali magini super obulamu bwagenda bukyuka mpola. Eyali tayagala kulya kati ndya. Eyali omuliro guno tegunnanzigwamu nnyo kuba omuliro gwali muyitirivu ng'ekintu kino kya nnyo omuliro naye kigenda kigwamu mpola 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 naye kati omubiri gwange neewulira kati nga nadda mu bulamu obulungi siringa luli. Kale munnange ebadde sitole yange ebadde mpanvu naye amagini gakulumba ne gakutandika okunyonyuta mpola mpola era ngamba abaana bana bagamba nti ate empeta tate yampadde empeta tate biki n'omalawo omwezi mulamba n'okwata ogwokubiri n'okwata ogwokusatu nga tonnalaba bulamu bwe bukyuka okyebaliza Katonda. Bala tebeetagana kuwa kirabo kyonna bw'abeera nago nga ye ayagala kugakwambika tekyetaagisa na kirabo kyonna okitegeera. Ate nna n'ebirooto nze bye naloootanga nga nzizeeyo Uganda ekyankakasa nti magini gaabwe ddala kuba bwe naloootanga ebirooto si mirundi si gumu si mirundi si ebiri wabula naloootanga ebirooto ebyolubeerera kugamba nga buli wiiki nina okirota buli wiiki kigina okujja nga omwana waali omuwala wakakali ka myaka etaano nga buli lwe ndoota nzizeeyo Uganda nzira ye Uganda nga sina nakyentute nakasawo kange nga bwe najja. Munnange oluddayo Uganda tuddayo n'omwana oyo abo babiri n'omwana oyo omuwala abo babiri. Munnaye bwe ndoota ekirooto ekyo olutuuka e Uganda ku baana bange nga bonna alaba nti omwana akusanyukidde nti maama wuuyo oluba okukwata ku mwana wange bwe nti ng'omwana wange agwiri ng'alalambala kyokka nga engalambala omwana wange gy'alalambalamu nga yeeyo nange gye ndalambalamu emu ng'omwana oyo bayoola muyoole ng'amaanyi gamuweddemu yenna nga nange olwo ekifaananyi kijja kwanza ekirooto kiri kyendoose nga by'ebintu ebinkuba eno ate nga ndoota nga ngenze n'omwana ono w'omuwalabu gwe nnina mu nju omuwala ng'amperekedde nga munnange si kya mulundi si gumu si mirundi si ebiri wabula munnange ebintu ebyo ebyankubanga ng'ebintu ebyo binkubira ddala paka ne mu mmotoka ne bwe tuba tugenzeeko auto eyo nga nze bwe ndaba oluusi emmotoka ekkirira bweti nga kamunguluzi oyo kwe gamba nga ajja ku mutwe ne ndabira ddala nga kugamba tebagwa auto mu mayinja eyo mu mayinja ku nnyanja kutama ng'ebintu byo tebitegeerekeka mu mayinja eyo nga mugenda ne mutuula eyo ne bakuma omuliro ne baguleyo ebyokulya oluusi ne musulayo mu mayinja eyo bannange naye nga nze lwe mba ngenze mu mayinja eyo nga neewulira bubi nga neewulira bubi kwegamba nga ntunula kikadde kwegamba nga n'obulamu nga kwegamba obulamu bwange mpulira nga buli mu matigga nga buli we mubuusa madaamu kiki ekinnuma nze nga najjande mulamu kiki ekinnuma nga bona ntula ne mukama wo n'omubuuza ne mugamba naye ggwe olowooza sigenda kufiira mu nju yo oyagala nkole
naye lwaki temunzizaayo ndabe ekinnuma weba biri uganda webanaaba bwenaaba nja kutuuka e uganda ndabe engeri gye mbikolako ndabe weba biri uganda oba biri mu kika kyange mbitereeze nja kudda nkole nti aa tojja kufa nedda togenda tojja kufa bw'atyo ng'omukyala gwanziramu kati munnange nze bwentu nenjawukana n'ennyumba eyo kati munnange wano wendi ne wesirya mmere ne wesikola ki ne batampa kintu kyonna ndaba obulamu bwange bwonna bwakyuka obulamu bwange bwonna bwakyuka sigamba nti wendi wano ndi bulungi nawe waliwo ebinsoomooza naye olw'okuba nti siraba mbeera eri gye navaamu mabega ndaba nga ndi bulungi bannange kale munnange yeyo ennyambala y'amajiini g'ebuwalabu nga gakwambadde gakwambala bubi nnyo era njagala okakasa kino nti waliwo ki waliwo nange lw'ensoomooza omukyala oli ne ŋŋamba nti obanga teyalina kyandowooleza kya mutima mubi amajiini gebaga tegasobola kunzita nga bulwadde bwange bwali bunnuma nyinza omusindikira mumeseji ne musindikirako kahayi tanziramu ate nga enamba yeriko online ku namba yange ku WhatsApp tanziramu ne mmanya nti ono yali alina ekigendererwa ki kale leero omukulu kadama tv munnange omuntu yenna alina sayini ezo zonna ze njogeddeko teyeebuuza kiki wabula mu nnyumba omubaamu ekitali kituufu.